Waliwo nebutanda budeeka budeeka nga mwebuli adde wajjudde ebintu wano wonna wano tv wuufa seti z'ente ebitanda byonna byonna. N'obucupa bw'eddagala obucupa bw'eddagala n'ekimeezawo kyange. Era namutunuulira bweri n'agamba yogerako nemusawo omukuyaya n'omwe. Baba, nkugambye baba musajja genda wali bakubuuze olabe bampise kuba mbu Gatuuka amasannyalaze pulogulaamu ya gavumenti egenda mu maaso era gagenda kutuukayo. Ekyokulabirako waliwo bwe bajja ne babajjako ssente 7,700 nga bagenda. Kasente nga kakyuma nkulayirira ne munda obadde ozisanga nga bazirokeza nga zayidde lingi. Nebajja wano ne bapangisa wano kati ne Mike n'abeera ng'ajja kati Mike okujja abeera bbaawe olwo omukyala aba n'omusajja yasooka okumwanjula abeera Kyazanga bamuyita Tabu. Sanga 8 gw'ekiro atukumanya mpura ebintu bikubaruka heru kuza kugira tukusohora heru nibo omuriro nigureetwa omu kizimbe ahaiguru rero omundu omu irwariro rya mushaho Bridget nkuteera enduru abahishimwize omu nyambi nti enju yase nindi enju eriyo nesya neya murano wangye ngira nti nayo yaza kukwata omuriro hati nikwo twirukanga tusaba oruhabyo tusare ewaya z'amashanyarazi kwenda ngu zitakwata omuriro kugira ngu tubaase kuraazamu omuriro ahabw'okuba gwe guri mwingi takubaasa kuguraaza hati tutaasa ezindi nju obutakwata omuriro. Ayinza okubeera bamuyita Makko Mike yatugamba abeera Kyengera Kubanga yakubiddeko mutabani wange essimu ekiro, sawa nga yatandise mukubira eggulo sawa 10, n'ekiro n'addamu n'abakubirako, n'abaako muto wange gwakubira n'amubuuza, "Tolina kye waategedde ekibaddewo?" N'amugamba tewali. N'agamba, "Tolina kye waategedde?" Nti tewali. Kati muto wange omuvubuka omulala mu muganda waffe kwe kunkubira essimu nga bamukubidde eno. Ebintu by'omukibe biri bingi munonga bikwataganye, emitwaro hinki miliyoni hinki 10 zoona ezihiriire omunju omwe. Ebihiire biri ebintu by'amaani bizenzirenga muno muri 10, kubanga n'esimu za mobile money naki byona bizire ki bihiire omwe, enkoko, ebintu bingi, emibazi y'obushaho yoona yoona nikwo ehiire, za certificate ye. Tusaba poliisi etuyambe tugezeeko tutrackinge omuntu oyo tumufune. Twagala bwenkanya mu bintu bya muto waffe, olw'ensonga yasaba ssente ze n'aga atalidde eno, era endagaano gye yakolera ku poliisi yaga atalidda, ate we munaku 2 n'akomawo era yadduka. Chairman tamulaba ne OC tamulaba. Natukyayibwa, naye omuntu bwakukyawa kitegeeza ng'olagayo entalo ez'okwonoona ate ng'okola ekintu ekikangaburo nga kino, kubanga buli omu akyayibwa, abakyayibwa tuli bangi. Teriiyo mukwano omungi ku bawala, kubanga ne bajjajja ne bajjajja baffe nabo balina omukwano. Just nga ggwe omuvubuka oba ng'omuntu owa bulijjo, olina kumanya nti nina kukoma wano mu mbeera z'omukwano. Yakidi n'atambula, abasajja akyusa nga ngoye, entalo zibeera, tutaasizza, abasirikale bataasizza, naffe tukooye. Kati awo ekivuddemu ndowooza namwe mukiraba, kasita muzze mwerabiddeko. Kati ekyomukazi okusangibwa nga talina musajja omu kyekireeta ebizibu ebyo byokusanga nga ebintu byonoonese olw'embeera eyo gy'asinga okubeeramu, awanyisa ono n'oli, ono n'oli. Kati engeri abasajja gye tutalina mutima gumu nandowooza emu, oli asuubira n'aga nti, "Ah, ebintu bino ebiri muno byange, wanziba dda, n'ekyono nange okukola okuwulira nga omutima guteredde, leka nange nkukoleko ensobi, nange ŋŋende bulungi." Abawala bonna gye bali timweddeko, kubanga embeera gye mutuyisaamu si mbeera nnungi, kubanga omuntu agenda n'akwemaliramu n'atunda ebintu bye. Kati obudde buno bwe tulimu bwa mmwanyi, n'olya emmwanyi ze zonna n'ozimalawo, ate n'omulaga nti omugattika. So nkubiriza abawala mwenna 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 we muli, mweddeko. Oba oyagala omuntu, yagala omuntu omu, naye mwe mugenda ne mutugattika, n'osanga oyina ono, oyina oli, oyina oli. Ah, naye wadwaliro ebintu byonna, eddagala, bitanda byonna, ebintu byonna bijjiridde mu nnyumba. Tetunnamanya kituufu kivuddeko muliro guno, naye wabula abatuuze bateebereza nti obutakkaanya obubaddewo wakati w'omukyala n'omwami buyinza okuba bwe buvuddeko ensonga eno. Omusajja omu ava Kyazanga, bamwita Tabule, abeera nga mukwano gwe genda okunoonyereza nga yamwanjula ewaabwe n'awaayo ku bintu ebyamala kumpi obukadde 7, ng'ate aleeta omulala gwe bali bamuyita Mike. Mike nga yali abeera Kampala, bali babaddeko bonna bafuna okukyankalana, naye ate ne bajja baddamu omukwano gwabwe ne guddamu ne batandika buto. Babeera bakyankalana, bakyankalana, bakyankalana. Bampitako omulundi gumu neyingira mu nsonga zaabwe. Ensonga zaabwe nga ziva mbu ku musawo, nga amasimu akwata amasimu aga amalala, Mike gatamanyi. Kati Mike nekimukyankalanya nayagala n'okulwana. Si kirungi okukola ekintu kino, nkivumira nga ssentebe w'ekyalo kino. Bwaba obutakkaanya, mugende mu mbuga z'amateeka weeziri, kooti weeziri, osobole okugenda mu bwenkanya, kubanga singa bakubeeramu bantu bonna bandifiiriddemu, bandiyidde, kubanga ebintu bya musawo byonna bigiiriddemu.